Kumukolo minisita wa semateka Norbert Mao akuwasiza abawaabi ba gavumenti emmotoka ana mu bbiri eziguliddwa gavumenti zibagenda okukozesa mu nzirukanya y'emirimu ng'onalabudde abakozi mu yafeesi ya Ssaabawaabi okwegendereza abantu abeefuula nti bava mu ofiisi y'omukulembeze w'eggwanga ne babatiisatiisa nga baagala okubajja ku mulamwa. Olw'okubanga owulidde erinnya lya State House n'otya, olwaleero njagadde okugumya ofisi ya DPP embagamba nti wabaawo omuntu yenna ajja okubatiisatiisa oba ayagala kulemesa omusango, kuba osobola okuzuukuka enkya ng'ennyumba yo bagimenye, ettaka baagala kulitwala. Kati w'otwalayo omusango n'owaaba malicious damage, wabaawo abantu ab'ebifuba bajja okulemesa emisango gino. Jagadde okugumya abanawo balooya baffe abali ku front line babeere bagumu baleme kutya. Minister Mao agamba nti waliwo abantu abakubira abakozi mu yafeesi eno nga baagala okubajja ku mulamwa era n'ategeeza nga bwe bajja okukwatibwa ssaako n'okugobwa wekizuulibwa nti kituufu bakolerayo. Mao agamba nti State House kizimbe ate nga n'abakolerayo balonda balonde, nga mu kino abagambye nti yenna abagamba nti ava mu State House bamumusindikire. Bw'atyo abakakasizza nga bwe bajja okubawa obukuumi okusobola okukola emirimu gyabwe obulungi, kubanga n'abawaabi ba gavumenti nabo bakozi ba gavumenti. Eyalondebwa bannayuganda ali omu ye pulezidenti w'eggwanga. N'olwekyo omuntu yenna ayina ensonga yonna agende mu kkooti, mugende muwoze mu kkooti. Ono ayambalidde bannabyabufuzi abamenya amateeka kyokka ne beekwasa abawaabi ba gavumenti nti tebabaagala, kyagambye nti kikyamu. Ono agamba nti bangi ku bano bawoza abawaabi ba gavumenti balina obuzibu nabo kyokka nga emisango gyabwe gye gyabatuusa we bali. Gikoleko mangu gisindikewo wa mukama wo yasalewo oba omusango ogugenda maaso mu kkooti oba agugoba. Lwaki mulemera ku fayiro? Ekyokusatu, n'abalamuzi nabo tulinamu abaliko complaints. Akoonye ne ku nsonga y'omusaala gwabwe n'ategeeza nga bwe bagenda okugwongeza. Ate ye Ssaabawaabi wa gavumenti Jane Francis Abodo yeebazizza gavumenti olw'okubawa emmotoka n'ategeeza nga bwe kigenda okukakkanya omugugu gw'abadde nagwo naddala okubawaabi ab'omu byalo abatindigga eŋŋendo. Service Commission tukyongera amaanyi, kubanga bwe njogera kati omuntu ali omu akola full time Judicial Service Commission yesentebe, tulina okulaba nga tubongera amaanyi, tubongere ne budget ate babeere bangiko. Awatali ekyo kijja kuba kibi nnyo ng'ate cabinet ekiyingiddemu. It's a big milestone to us because it's going to go a long way to improve access to prostitution services. Agnes Kayinza Nzogi awabudde abawaabi ba gavumenti okukwata obulungi emmotoka zino. Karuna Kibule yabadde kwa Delta TV amasukuru.